Nze Sava Munabusiro Bosa Musisi Nseregganyi Kaawonawo Omulasange kwenjeera nnyo eri Obuganda bwonna, kwenjeera nnyo Ssaabasajja, twayenjedde twakuumye bubi ku lw'olulyo Olulangira Youth Network. Nze omulungamya era ow'enkozesa y'olulimi mu lulyo Olulangira Youth Network, kibiina eky'abavubuka ab'olulyo olulangira mu Buganda. Tunyoleddwa nnyo olw'enjega gye tukeereddemu enkya eya leero olw'okuviibwako Ssaabalangira wa Buganda. Era olutambi luno ndukoze mu ngeri ya kisaasaazi nnyo ku lw'okutegeeza Obuganda bwonna kitwaviiriddwako Ssaabalangira. Twayenjedde nnyo, gutusinze nnyo Namunswa, gutusinze nnyo Kerejjuko, gutusinze nnyo Ssaabasajja. Twakuumye bubi, twayenjedde. Ali eyo andaba era mpuliriza nga tomanyi Ssaabalangira. Ssaabalangira y'oyo akulira olulyo olulangira. Olulyo olulangira kyandibadde kika, naye abalangira n'abambejja tebaba na kika, babeera na lulyo. N'olwekyo tuluyita olulyo olw'abalangira n'abambejja. Olulyo olw'abalangira n'abambejja. Kale nno abakulira yayitibwa Ssaabalangira era alondebwa Ssaabasajja Kabaka Beene n'amuwa omuggo oguyitibwa Ssegulira Ennume nga gwe gw'obuyinza bwe. Ssaabasajja naye ayitibwa Ssaabalangira naye olw'okuba nti abatalamula lulyo lulangira, engeri gy'abeera kabaka, bw'afuuka kabaka abeera wa bonna. Ate jjukira nti ava mu lulyo olulangira. Kale waba ava mu lulyo olulangira ate n'afuuka kabaka, aba atwala bika bya Buganda byonna. Kati nga tayinza kubanga ate ye aliko ekika kyakulembera, oba oliawo ye yandibadde akulembera olulyo olw'abalangira n'abambejja, naye olw'okuba aba aseeseetuseemukko n'afuuka kabaka, kyava alondayo omu mu lulyo olulangira mwava n'amuwa omuggo oguyitibwa Ssegulira Ennume, ogw'obuyinza bwe bwamukwasa amulamulireko olulyo olulangira. N'olwekyo yoyo gwe tuyita Ssaabalangira era nga gwe twaviiriddwako. Ssaabalangira Godfrey Kikulwe Musanje Ngobe yaseeredde. Twayenjedde, twakuumye bubi, gutusinze nnyo Maaso Moogi.